Olawe nembera jompi samu. Onemesa buli chinjagalo kukula. Mwisa bukwata. Onemesa buli chinjagalo kukula. Nekwa nwekala tuwelenga tuwegoba. Onemesa buli chinjagalo kukula. Amasajyo balaba. Nza sekasi sinze na muta. Sekasi gula boyo na yafa mubanja. O mubanja o mubanja achi. Sista wange ya muwasa. Alaka tukubo mubanja. Ati ze mba mubanja. Yayari no kumpe nkoko. Ne kanzu na bichi. Teabi impa. Uya afude tabi impa de katika tichi. Katia ne abanja mune. Nye wa isa obisi nga mabugo ogogera. Asa nga mabugo. Guagabugo na joiti ogogera. Rite tuaga banafe na itele wali ogabi. Nen tumido mkazi nina musaba sente. Mnali ngeenda kujanjo gere na awe. Ngo mtu mkulu mkugambe. Sente wazi impa de zizi no. First of all, nesine zwaliyo kanda. Tezali nti oba zali za mabugo nnyo. Zwaliyo teka musawo. Musawo je waliyo gendo zimpera. Na itwale eri. Katuko tukwatagane. Tulegera okulwana kana okwegoba emisindo. Tukwatagane. Tugame kati omanyi. Esera che kino. Omufu uno. Omufu olwedde kati eri gyali gye bamuteeka. Ffe tebitukwatako. Si ffe tumuganya muzika. Oli baganya muzika. Fa babu gaba ntugo bajje mpola nga batugabu gabana nti ogena kola buti amabugo we gajja ngo jjako 10% nga tujuwayo ngwela kujjako 10% ne tujuwa nganzo mpa 50% sichi kugambe nga gosekazao 40% kati makula bwa atuwadde mitwale ibiri nze ne kugamba nti atuwadde 12 mbadolde mazokola ekibalo nti 10% yoka tujuweyo ebajjo bado wadde ibiri Ebbi. Zine ndala nkunonyeko nziku. Nkuweko ze nkuwaddeko bawa. Wado sigaza kanana nokwata omutwalo n'ogumpa. Olumama tuba tugabana ki? Era ndabanga te. Ndabanga kati abatagenda kukiriziganya kubanga. Kirabi. Awo birekezo nazo nanzi kuwatenga. Chintu changu nnyo. Kwata 10% egenda kubege namba firo. Tuzigabane kati zino tetuzigabanye. Soda uno ogena mumba. Ukwata 40% ukwata 50% ojimpe. Ejja kusoboka. Tukwatagane bulungi nnyo. Engwe byakuddawo. Ne sitani. Tukwate zonna zonna zonna. Ne sitani ayina abantu bebatakema. Kakati fashuna kwekema. Tukwate sere jozije. Nga tugabana. Musira myangamba amagwe yakuwa nkoko wanzimpako. Alimbo oyo muveko. Mekana kuwa. Tampanga ndi 10. Yangamba dagana tuwa. Kwaza. Kwa zangezo nzagala na ye. Kwata. Ashto wa demu kwa zonze. Sijia zuwa kwa su zangu. Shina sisi zo za mugenzi. Bulichio mugenzi kati changi. Ate njaha kati. Njaha tuwekidemu kati ngaba ntu hapa kulu. Tugaba na debi ntu ya sekasi. Ni rasa. Tugaba na debi ntu ya sekasi. Bibi vewu. Kumanga bibi tuluanya kanya. Nerwa so chimanyi mwaga bananga sitegedde. Tetuwaga banako. Basambulira ka mazima. Agaga tuna mugu tetuwaga bana. Tetuwaga bana. Ngabo. Nasa machi nchikwano che chasa. Nge chingamba buno mwaga bana. Chisiru. Ne chindaga no musipi. Abasta ina magezi. Ogwo musipi. Chechi kumuweza. Nagumu wabu winganzi. Nenga gwali gwa sekasi. Tegwali gwa sekasi gwa. Gwali gwa sekasi na lingu manyi. Ya. Wasa na lingu manyi. Ndiri ya lina mwani nageno kula bajaye sawa jesibye. Nisibu manye vyo. Bichobu manye chibi tutuna bigabana. Nunga njaga tubigabane chichivewu. Mwe usingi ya daka tukole kuchitu chamba bugu. Ate ne motoka. Bagene tuku watana weya. Bagene baka menti omufu ya labiseka mugira. Omufu ya labiseka jibageno muzika. Nga tutuna weya dechikumi nechi. Nga wago tuwala. Batukwa. Nga wago muzika bagene kwa tawa mtuwala. Nenda. Kana kaseja kagundi kana kamba lo bukanzu kanzu hapo. Mburi akagala yo muku bagenda okutuletera obuzibu wano yo musa. Kamusilamu. Musilamu akagala kera kumachagambe. Anti jukira. Bajja tuke kati twogere mazima. Esawe ne bamala bagamba. Esawe ne bamala bakugamba. Ntino. Ne bamala bagamba ntino. Nti encha tugenda kuzika. Ngatu mtu wala nga. Oya sete meka. Neda bana bagambe mtu tukana muziki. Anti kosta kwa tu ino tuwa tuli. Anti bagina muziki. Kwa rasa tuba musiki. Ozo mwana mwana. Zama bugosi za transport.
era sekasi wana azulibwa jagenda okuziikibwa nga tuyisa akatabo nga tunoonya transport yamata wegamba emitwalo ebiri bano balina tuwa emitwalo ena I'm going to go to the transport. Muna endaba kuchi. Bori ocha. Nde bulonji. Je wabulira. Nakubira nokana kuwata. Nae kale. Nakoma kumula boyo mukuzika, mukugira mukumulombe. Banange ngachitalo. Muna chitalo echo omemacha kasite kachara kugira munga chitalo. Bakala gamba bugami muna echizibu. Eh. Hanti yava muchano chifuge echizibu. Wato omuntu gomutazika. Kati mwemba sasira kana mwana uwe. Nsasira mwemba na mwana uwe. Engeri je mubeeramu. Nana ngi bya mindese. Nana ngi noya sama ya sama kati gwe mwana kwa basi na mwana ndo yoyo acho muita na mwana. Halo. Oh no si na mwana nayo. Anese nda. Mwana kati saka senga lijalude ku nsige. Ebe tubiveko. Tubiveko. Echa mazima. Mwami kani? Rasa. Ono kama rasa. Mwami Rasa, nene songa zange zindese na ikati hono yesi na buzibu ne wazo uli. Na ye wabango zi wano buzibu aso genda. Nga rashi ngeenda. Madam, gire because ya bichi. Bili ya libi tuwa yoke depo, kutuwa manye. Abana mana, mwebaba abana bo, ataba bili baba bani, obo ntekende. Kati mwamache ngeendo kukola. Watu watu sangi doa neno ngatune betumaliriza. Ngolo kuduka basi kende baba anja. Nina bie nino gida kati soko wamalirizo ono. Soke nange nchime bintu eni. Baina yu kini mchao duko ya tukumikirize emu. Hali ngeena muga amba. Tungena kilo ya sukari emu mba tele emu. Atukumikirize emu. Matuke kwa saganya bili wana mwamaliriza. Zongo nkona konja kubo wendi kuchiri. Kale kale. Ati wachikuwa saganya ya. Kwa siga. Unyo akubanja na abanga agama diyo bachi. Huwa. Ndi comfortable. Ntindi sefu. Tewali buzibu mwami Rasa. Hii. Nze Rasa wawe. Nojano. Gwe mtila kula bango. Hiteri wotio. Hiteri wotio. Hiteri wotio. Obera mmoto kazi jie mpamfu. Mwami. Sanso kula ba. Kale sefu. Uriotia. Sili bulonji na akamu. Toli bulonji. Chitegerekeka mwafirwa nyo. Mazima. Ate munaye gwe nkwagadde. Engeri gyoli nti olina mwandu anyirira. Aba bantu bangi aba bwafuka na mwandu dafuga kitagasa. Nze sisa wakyensi bamugamba. Takabaka abala bikeko nga gwe. Naddawo neyegiragira ebiviri. Nze ebintu bya sekasocho. Byansukkako n'ensalawo bitunulira butunulizi. Bwa omusajja yafanga tewali n'omwama nkyamutta okuzika kuganya okubeerawo kwegamba n'olabirira nga alina ebizibu ebinene nnyo. Nze sekaze ensonga ze zonna zonna. Era kye kindeese wano. Zindi wano. Sekasi first of all yakola ensobi ekyasinze okuba ennene. Okwagala abakazi. Abangi oba. Otuuse ku nsonga yennyini. Hey. Ezo ze zimu ku nsonga ze njagala twogere. Abakazi yagala bangi. Kati yayina bagwe. Mbamanyi naye abamusijja boogera. Abamujja balabiranga awo. Ate nga njagala ombuulira abakazi be yayina abatuufu. Kuba njagala kumanya. Manyiika aba? Aba? Bendirodo okwogera bali aba? Aliwa naaliwa. Sisita wange naawe. Ate nga bangambye waliwo n'oli eyajjanga maze okugenda. Mbu yajja n'akaana wama bituufu. Kale n'oyo. Nawe msebo tonkaluubiriza bambi. Noyo mugasi okuba emmanyi. Sagala kumenya mutima. It is okay nze just njagala kumanya. Yaina abakazi bameka. It's okay. Abakazi ba It's okay. Yes. It's okay. It's okay. Baba satu. It's okay. Katukomawo. Nina onkaluubiriza mukala abaana bo bali bameka. Ebyabaana si bikulu. Ebyabaana si bikulu. Ne tujja kwogera. Ne da. Ate kati zolaba.
Nze bwe ba information, information ninjirina yonna katebe byabana. Anya bana watamanyidwa. Nti babe, ayana na balaba manyidwa nti babe nga si babe. Mm. Hey. Kati abamanyidwa nti babe bebaliwa. Bali bameka. Kuba waluwa ngambye mbusimanya abana ba sekasi osobolo weza amagulu ne mikono. Beba na makumi abiri. Ne mazimadalo mtu wacho wali batoza abana. Oya agenda kubuye nebi dala. Te atenga gwe munewe gwe mukoto. Agenda kubuye nebi dala. Boboli obamu oli atuse kuleve ewayiriza munne bwati. Nti aina abana obale ngalo no bana nebigere. Nebigwayo. Naye wompa ku shoko nyanga mpulira nfa. Nyako. Nyako munna. Yego fana na bulungi banna. Ohinga tafira musajja. Ho fana nye bulungi bula. Ofana nye bulungi bulala obatu andingide ko ne munyumba no nambula ko ne manya dantyo zino ndabako no takomen kulubalaza